ndizo kutabazenga boze kuchalo eh bimusanze abatuze birabide katemba atali musasulire mutuze munebwa kote mukazi weno musamizinga besanyusa musabolie na muera dala bine ibade muzoni yebuzige kisangwa kulukudule salamu nyonyo mugombole makindye omusamize edi muyimbo bwa kwati dole bonane rita nabukira bwa kedo kutegeza muganzi we bulani siba kumanti agenze kula baganda be wabula nasalo kugenda omusamize jiba mukwati demu bwenzi Seba kumba isa abaka chiko kubade salima nasangu wabachara nuwa maulire. Wabula rita kwa kuteno msikuzi na abategeza ntiyo msamize kwa yagala. Ilawano seba kumba talonzeza lonzeza na sabo msamiza mwe mtuwa lojia tano. Zabali yaka msasanyiza kukubanga wewa ibamu wali nechiru wade. Chimuruma na mteka msendeze. Okuluso msamize wa mulabide. Nga yaka. Seba lute wala. Yogera bulu omwagala yogera okola ki onogo yagala katosaze obao muveko yogende non Bivogera bituufu. Tuluze no muzabuzo wagenya kutto omuntu nze sikulimbaza kana kusalongenda nako. Bamtabali. Tugenda kocha. Abafao batabuse. Akasaba tugenda kabasaba tusaba bi. Soko soko la golden na chala. Kwa soko mkwashwe limunda. Siba sawu. Kutoka waliola be Saudi yangu yingire wali. Na munda temuli sawu. Kwani na mkwani sibakazi baba nabwe. Ensimbi zino zitabudde omusamizi na saba kwa sikude ko mukazi. Amuwe emitwala 3 eranga wakuzimwa bitundu tundu ya mitwala 10 10. Okutusa wanazimalo ne bakiriziganya era ne bakola endagaano buli omu nasaako omukono ku ndagaano eyo baluŋŋamizza nti ekikolo ky'obwenzinga bali mu bufumbo sikyali badde kirungi bw'oba okoyo omusajja waki kisookonobe osinziire eyo kubanga kivaamu obutemu era wano si bakumba agenze wuwe najyo ebintu bya Rita omubadde engoyeze engato bulangiti n'ebirala n'abisa mu kadeeya mu birala byamuwadde mubadde mu nekkapa wabula ebalemeredde okutwala ne bagezaako okugiteeka mu mmotoka n'ebaddukako era Rita bamusanze ebase muzigo gw'omusamize abadde muganzi we Brian n'amuyita mu ebintu bye ne yeerema Musubigitwala wowe wali wabawo. Wanatwala polisi okusala maroli John Kirabo watugirina itaruita nafuruma muzigo gwe namukulembiramu amtwale ku polisi era avubuka balise jogo kwe kukakana kusabo eribadirizimibwa n'ebiwempe ne babisula kutaka Omusamize muyimba agambye nti Rita yamugamba nti abira ne muganda we era namutwani wa mama we amuzala emasajja era awali batekateka kugera mitiana gye bamuzala amwanjuleyo nagenda ne muganda webo nanze nga sitimanyi nti mufumbo Bamuzaluda masajja jyantu ale masajja bangalo kumuchi twale masajja nangambe walala bayita yo kakonde basi kana mukubo omwana namugamba abira wakojjawe kati okuva wakojjawe nagaaga mtwale wa ewa mama we nsaba kulaishi ya kusaki degree no kulabuke de tv bajajja baganya okugalawo